wali wa olutalo ku social media okwo okigambibwa nti omuwala eyakolera Mick Wine akalango baamugoba baalyoka ne bakugoba mukwata bizinesi z'abantu tosaana kutandika the project etunda omunaanansi bakuwadde omulimu oli ku bizinesi kino kigende neribiika daama oli maka g'omuntu omulikodinga omuvuma owoomulaga olaga bitoireti bw'osokwata omulawo ogusokoza mu toyi bakugobye na mpola baalyose ne bakugobagena Mick Wine akuwa omulimu omuntu akutrust nakuwa the business ye naye olina ekizibu ne famiry eyo nze sisobola kuba na mukozi nkuwa the business endowooza ebeere kulima be babiriko bebabyogerwako bebeetega amawulire bagatuboogereko abo bantu bali mukwetega katoyo abadde n'oluyimba lukola concert kuwalampa gravity kanalabeyo olika bakwamutadde ku David Lutalo togezesa oli Lutalo bamuyita music machine ojja kuba puresa za bwerere tewelijja ku David Lutalo yabakuba tubongootayoka ne muyulika emimwa kata igenda kuba kuba toni eji ndikabako mumanyi oli magi ga kutaka ate nze ndigawa mumanyi bulungi oba ompulira bawulizi nze ndigambanga olabiko negomba bwegombiwa nompita omuntu nakugamba zino nako nakola zaki nkugamba janyimiremu obwata mutamumanyi mubuuze fulufiga mumanyi ani bwoyogerako kabakera nze bwanda bakola bwati geno saluti mubuuze ne mukazi we namudu bwe banengera bakola bakozi bwe bati bagino giwanikirawo bamumanyi obabuuzanga Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.